amakubo ne tuba tusonda musene ne tokolera omwala gwaffe amazzi ne gatandika okutambula nga gayitawo abaana abange bakulidde ku mwala. Bano be bamu ku batuuze abawangira ku kyalo Soya ku luguudo lw'eggaba abakunkumidde ekitongo kye Kcca olw'okubazina ne bamenya amayumba gaabwe nga tebasoose na kubalabula. Batulabula naye batuwadde ki? Batulaba nga batulekedde ki? Batulekedde akawunga tugende tubeereyo mu malungu ne malungu waliyo abayiyo katubeerewa Bano bagamba nti balina kyakuzzaako nga bakyalina kyakulya wamu nawo okwebaka olwa Kcca okumenya ennyumba zaabwe zonna. Tulimu mazzi gatulinda abaana abato tetulina we tubateeka tetulina we tubasuza tetumanyi kigenda mu maaso tetumanyi oba gavumenti yetukoze kino naffe tetumanyi tuli mu kubonaabona tubundabuuza abaali mu maka gaffe nga tuwebaka. Tetumanyi kimusango gwe twazza lwabaawa kiriwa nditusasudde ne tugenda tuyiiye ekirala kujja kuba tugamba baagala kugaziya kitundu naye nga tewali warning yonna gye yatuweera. Ze nyumba nyingi zabiddwako nga ziri mu mazzi wakati nga n'ezimu zamenyeddwa okusobola okukola oluguudo weeti we zinaayita nga zigaziya emyala mu kitundu kino. Oluvannyuma abatuuze n'abakulu mu Kcca wamu n'abakulembeza okubadde Sipiika Machi ne Luba Charles batuuzizza olukiiko okuba buli ensonga lwaki basazeewo okukola ebikwekweto bino. Brian Wabini nga yimokeze ebikwekweto bino alabudde abo bonna abeesenza mu ntobazi nga bwe bagenda okubakolako mbagirawo. Bonna abazimbye ku mwala n'abo abazimbye ku mbalama z'omwala tugenda kujja tulabe nti tutereeza ekkubo ly'omwala tufune tract ezigogola we ziyita kubanga teziyita mu mwala wakati eruuyi n'eruuyi tulabe nti amazzi gano gakulukuta ne gayitamu ne gatadde ate kubooga kwonoona kkubo lino. Kyokoona ategeezezza nga batagenda kuyiiya muntu yenna kubanga be beesenza mu ntobazi zino. Oyo yenna azimbye mu kifo ekikyamu tujja kugezaako okulaba nti omwala guyitawe gwandiise. So omuntu yenna ali mu kifo ekikyamu mwatalina kubeera tumusaba akiveemu. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.